Busoga lero ya miyo ya nyose baba guno omukka gwe batukuba Eyo. Wama abali ku Mapo Media TV. Abande. Anasobola okungulira power bank ojingulira. Kwata bakugamba kwata kamera. Mukupate. Abasirikalabo. Okomera botugere. Mbadde nkugamba omuntu yenna asobola okungulira power bank eyegasaamu ng'erimu amps 3000 okudda waggulu amps 3000 okudda waggulu ojimpa kubanga bye twatandiseemu binene emiliyo gitusumbuwa just power bank bw'oba ogisobola ngamba asobola twagala sanction ya Museveni zino video zigenda butereevu twagala sanction ya Museveni tuina patro chetukola patro etukuba na yenga beba kubaba saga na bo
Ori ku Map Media TV. Kindly please bonobo osobola okungulira power bank eyo ye namba yange. Ontera ko power bank. Power bank eva ku mitwalo 3 amps. Eye mitwalo 3 amps. Ndoze tandikira ku mitwalo 2. Nze kamera kebere ku president. Saja batu. Katonda tusasire. Oli ku Map Media TV. Bw'owulira sikyayogera tia gas tetukyamusa. Tetusobola kukomenta yininga tia gas ono. Grâce à des images de Tu vas pas
Ethiopia. Jawa. Babia. Wait, wait, Babia Yangi. Wait. Jawa, Jawa, Jangu, Jawa, Jawa, Jangu. Jawa Yangu, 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 Jawa Bangala, camera,